Mkanda wangu ulia bichi. Ulia chiecho. Mkwe dizanyi wila kwata. Ato ulira mkavira chet singo kwa senda. Ato ali. Ato ugalaba cheta agiso kumkwata. Ade che uzreza na kunki na kunto uwae. Kwa hati la wanovachi. Ateo manye ya sazi nyama yente. Uli nyama yenkafu. Bucha mu Uganda. Chaka kasiwa ni chitongo zebua. Nti enyama esalibwa ye inokuvanga esalibwa makuwa matufu. Enkoko zinozeziri muko embera. Na inga na zo. Era abantu abasinga batandira nnyo kuba nti abasiramu be bazisala. Unabamu na bukodo. Mbamu gambia kontinu. Nani ulimukave? Ulimukave? Kale njali nsanze wanene. Wabudde nga tetujina kati wadu ya galankolecha. Sika wa sika, wabi nito imu nswaza. Chitu, guwe nswaza, gulacho wabu vikwata. Ndeka kula gansi, gwani umutofu. Kali nzani? Ugoza kawoyo gwebala wakati. Oine ngeje wewe omerezanga tebakulaba. Kati njaga bakulabe mukalaze ntufu. Ntolira ko ne mukavira njala singebe kwati de mukubo. Oliwe mugami amfikire ku mazi nabe. Amfikire de gwa kono. Ogoro iti na aguleka. Kati wao bada afachi. Simani ne baba. Na ye kitufu terezo mukono golisa. Hanti kitufu na ye gudugala. Nguwe sanitizer. Sambile kabulese. Nangi. Kali tudawo. Kati chogambo vuzi mtu kantuma njoda. Jitufu dote gede. Kali tudawo. Kwa gana nkuzi ya waka, amakaga nao kwenye mira. Iye, amakaga gazo utanyo mira. Bade manyimu wabasaji ya wafuma. Kuda ye wakabuli ya munga anyigira mune. Nika mkubuzi. Guruwa chito fumbiwa. Oba na uli mfumbi. Chogere gase uli na. Fumbiwa wade, uchogede mutufu. Na yale chuli kikavulada. Chechitufu? Umudu ina munga ambarua chito wasambu tongole. Okufumbirwa kye kitufu. Kubanga omuntu omusajja afumbirwa. Choyogedde kitufu. Omukyala n'afumba. Choyogedde kitufu. Naye munnange kiwulikika bulala. Kati olina kubuuza muntu lwaki towasa mu butongole. Lwaki towasa mu butongole? Oba wawasa. Awunti okuwasa guba mukolo. Naye gubanga si gwa amaanyi. Naye kati kugwe muli shidi. Fabasiramu. Kugwe muli shidi kuba kuwoowa. Fabasiramu. Tumanyi dino omuntu kasita muwewewa, chitegeza mamu fuso omuntu omu. Omate munaba kuwewewa, chitegeza mwela. Edo gomu. Kali, wejito wetu chituwala. Na ye che uko bilichenyezo kubuza. Sega wukuzi. Sibwe chene? Nkuzi. Lua chitu zara yuku kana. Sali, by the way, nzo kubanga nkusigo kwa garabana. Chisuboka. Ngamba agala nyo na emu nange. Nga umanyi inti katife sometimes abantu abasomako. Emisomo jineno. Ejaba kuru. Nengo kuzara njazara. By the way, atoyo gede kwecho. Mbade wano nendo ozamu. Nina yo mkwano guange. Yazara ka baby. Ne akulike. Yazara ka baby. Nina ya gara doge no mula bako mchali lako. Mbatu geneo na luali ilo. Na yomu wana bako mchali lana kato. Kati ata kato ketaki saji. Sali choba na chocho wayo. Muo wayo koi ni chima. Tuchali langa mwana na ngalunsa. Anti kati. Nadalazari dobu to. Olinga alimu kueta asa. Gutoli bulonji tetugenda yo. Siche ngambi. Ona wayo na we. Chenina. Chinangi chenina chenjo wae. Nete china kubachito nunyate. Anji ila. Ukuta, neme mpa ya saati. Abage na jiko ya chenjo. Atalikula. Kuje ya lira. Ngaka suka. Nyambala suka. Katika kato. Kama wote wetugenda yoko. Natugenda yoko ni tumula wakoko. Ndula wako. Eje chirozo chirunji. Na ye? Na yoi inamu. Nkubuliza wano zisitu ukeyo mgama mwana kulika baby. Okubela nina mwana akasinda katono tunu nema mne mtuwale itano wama mkago wa msao. Chona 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 chituna muwa
Echo chiwede. Chiba chimalandoza. Kastonga nti oyina muko. By the way, ne wali badde nebiri. Eh. Tubadde tugene kali ko gambye tano. Njagala nyo by the way. Atawo juju. Abakazi abakazala. Bamba omera. Mbadde njagala otereze mu lulimi. Okuoma nti kiringa onalaba nti olusi nyambala n'empooma. Mbadde njagala otereze mu lulimi kubanga abantu betu abakulaba ebiseera ebisinga sibe bamu. Waliwo abakwata ebigambo obulala. Kale kyembadde ngeza kutegeeza. Gamba bakunyumira nnyo. Abakazi. Nga obasanyukirako. Nekati gwe kirowoozezza bw'otyo obulala. Sinze. Naye nkwewaza. Nkwewaza ba izo kitegeera obubi. Ekuba kisoboka. Kale kyembadde ngeza kutegeeza. Nti nze omukyala wabanga yakazaala. Abanfaananira bulungi. Abandabikira bulungi. Kakati nze nteesa. Oba kiteeso kinaaba kirungi oba kinaaba kibi lwaki totandika enteekateeka n'oba nga munanga abazadde abo oba abakyala abo abazadde n'obakyalirangako kale oyo gw'oba otegedde oba kale abakutuukidde naga munaye bazadde sali woba kintu okiwulira nga okifiiringa lwaki tokitandika nogena notandika okukyalira abantu abo omanyi kankubuulire gwakirese owulidde ngambye nti obaagala nnyo kyetaagisaamu eiha 5-6 okiwulidde kati ssebo omanyi olunaku abantu abazaalibwa bangi naye si bonna nti osobola obatuukako naye osobola okutuukako omu ku babiri ate ekyokubiri nti sinze sigamye nti nno nti nyange nkyagala naye ate kakati gw'osobola okikola mu ngeri ey'enjawulo n'oba nga munaye abantu abo kugamba obakyalirako mu ngeri ey'enjawulo omanye essanyu eribeeraawo omuntu akulya nga oyogera awulira omuntu ayagaliza naye sikiwa nti oba n'ataano oba ekikumi wetunagamba kati waliwo eyangambye tugende wano tumulabeko oneeyama n'otoola nze ondaba wano kyennina bagamba empogola yokuwaki by the way omanyi teri muntu musiru omuntu ayinza okulaba eyo n'alowooza nti oli musiru ani igwe naye bagambe nti siri toli sometimes ovaamu ebirowoozo ebizimba ebyamakulu anyway kisobola okukola omuntu aba azadde oba nakyo tukiteekewo omuntu azadde tugenda tutandika obakyalira mu kundooza mu ngeri gye tugenda mu Christmas tuli basajja abaisiraamu naye tekijjawo kuba nti no ne Christmas tujagaliza bannaffe si mu bubi si mu bubi oba ovudde mu ddiini sali awo ng'osiriseewo toyagaliza abantu Christmas nedda teri muntu gw'oyagaliza kibi era buli lunaku luno lwagaliza omuntu okubeera obulungi kati katutukoleyoko tufuneyo abantu 2-3-4 naye naye ate tondeetera sali abantu n'abange nja bakuleeteramu batya abange abaana babbanga ki si baana bange ŋŋamba abantu bange kati ogenda tandika kikozesa kasonso sali kugenda nga buli wamu osimbawo ensi nze nabba kuŋŋaanyizaolwokubayagala bintu kuva gye tuli ekyo nkiraba ogwomuze by the way sigusupporting yes tugira abantu nga si kinyumu oyinza okugamba olinatandika okuyitira sega wayagambye nti omuntu ngaakuŋŋaanya bakuŋŋaanye ŋŋende ku ggwe sega nagamba mbu abantu omuntu waba azadde omuntu waba azadde nti amukyalire abamu n'etaano n'ekkumi n'otandika okugendanfuula mulimu n'otandika osiga ensigo ng'omukazi wagamba nsaba kusente zabuyambi ngazaala sega wajja tule gwe bala buli kimu sukaali biki byonna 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 bonna b'ozadde sega wajja tule katonda akuwa mikisa mikisa era ebintu katonda yasasula naye kati anyway, it's a good idea. Neka tuwa tuina jifura program. Of course. We wange inafuka program. Au wenjo kwebuliza. Tujifura program chi. Tumanye tino kwa bantu tuyinza obutakisula chimekinga.
Abli week kugira kufuna yomu kwetu leta but at least agotuba tusazeo kufuna anze ndoza watu tuyeka program manyeze chensi ngo kumani tewali muntu abeera musanyufu kusinga mamo ya abeera zadde okay ateda tewali muntu abeera musanyufu kusinga tata zadde okujaka abamu bibamu dinazala na yenga waliwe mbeera nayo kitabe ekyo esanyu eriyo libeera sanyu lya muzadde okay olaba otya embeera eyo oba ekigambo ekyo ekibanga kigenze bwe kityo tujituma sanyu lya muzadde esanyu lya muzadde kati tukamenti nno omuntu kwetu kwetu chalira sanyu lya muzadde afunye baby balongo boy galo kali esanyu lya afuna eryo ate si n'ekirala esanyu lya afuna nga alabye okusegawa ngaalina kyazze nakyo etu kati tali batu kaba katu nedda teri tutono kale katusoke tukigeze si tulabe tutuke tulabe esanyu n'omukyala bwe tunaagendayo gayinza okutulaga nga tugezeyo mukyalirako munange tumukulise bebi anyway oba bwe tuba tugambira n'abantu nti tusoke tunga kasende kachari muka katono tono. Mbana batano mukaga. Wazade kubana. Tuwachari le kuku. Tuwala be kuku. Bantu jebali. Dongolo sapuni ya nagi. Tuwala be kuku. Tuwachari le kuku. Nabo matu. Tulawe. Esanyo li bana atulaga. Babele party ya familia ya lifestyle. Nebi. Kukamba. Tumikula urali lila. Kubamu nangi kwa Allah chinyuma nyo omuntu okukubiriza abantu okugaba nawe inachovamu ngarona gamba banange gundi mugabe mumulina nawe cholina gwayogera choyinotandikirako kiregeza ogamba bane gundi mugaga neta gaba gundi mukodo na yosuza akawunga ke golu okawani nokawembwa nokawembwa lwacho kalindo okusulawo ngo kimanyi nti wekaba kachayo cha no mandi to kalyo soloka wo muntu kiregeza ekintu kinatandika nawe yes kadi sali kine kino kachitandike nafe mali mali kachitandike nawe yazi nda sinazala kachitandike nafe okay tugeze ko tulabe manyebe tuwe musambipo bagamba nti abobeeraga tosobola kuweraga nga tolina fedda wetu abeeranga kunaku ezenkulu namune bakugulira akagatto erobo ina oweraga nako oyino kuweraga nako bokaina adoba batoka ina niko yambala kungate ya keche chigiri chiriwa echo kati tugende bivive konze mbisaziza namu mbilesi atobisaza amu kubade wa wechitandise da chindo kati anti katuli musonga zili serious adoba bizekuvamu kare katugende Natera sanyu lya muzadde ono baby wafe kutubina wo mupya onako olwaliro tuli wa mchala Jennifer alabika akyali mu baba kitabata ekyejo ky'okuzaala siwe kiri ngose ekyejo kikyali mu oba gwe tubalina kyejo Sari na chee. Amanyago gwan jansembera kwan. Amanyago gwan. Nze bampita Jennifer. Na chimumu. Na chimumu. Oba muganda? Sere muganda. Uri mchala wewa. Ba kuba ndi mixi. Odi mareto. Mami o muganda. Naye tata ye Munyarwanda. Bagamba Abanyarwanda mu kufumba mukwata kisooka. Siwe kiri. Omwami wa munyeza batu omulina. Ono bibi wafe wakumeka. Ono wakubiri. Ali wasooka. Yona asooka. How are you? Do you know the meaning of firstborn? Nkwakusa. Wange? Awabategezaji. Mbuba muita lukwago sala. Bebi wafoyo muwala mulenzi. Muwala.
bonabona banozala bawala babiri boka omwami takutabukira ngagala mu mwana omulenzi lache subira anti addako agenda bera mulenzi ah bintu bya kuzala ngi lya kizungu osoko muwala no ddako omulenzi no kigala wajana bawala babiri ngero kigali yato ina chakola si babiri boka okay kali baby girl ono ari waneno kumbi nangi aweze miyaka emeka Arimwesa tshitundu. Mwe. Atundu. Ona agenda weza mu December nga 27 emyezi ebiri. Abana nga bachali bato. Nawo chali muto kati wanene otukusanze ndoza we waka. Ewe wane waka. Kulika yo. Wage. Makao na ka baby. Banange batutisa. Nebatugamba bannange anti kati nafa mu abaina ku mbuto baba baloza tugenda kuzaala. Aina kubuza sega wozaala di. Nedda gobera musajja. Hey. Okay. Kati kakati baga mu mwana asoka ya singo okuruma mama we kingi. Nze ngamba bonna. Bonna. Ne kubako ya kuruma ewabi na kusimbira dala na kulugunya. Narona muzala wiki sibiri na yenga kwekizi. Nze ngamba bonna kubanga bonna bantu. Hey. I don't know ye omukuru. Ye nazirika namuko. Ngani azirika? Nze ngasiya kusya tege. Ntwe biri mu kuzirika. Sinza kutabitulira burundi. Ani azirika? Yeze azirika ngasiya tege. Ngo wa kuzaru cyane muto. Nari sitegera wapi? Ni akange. Nari sibimanye. Nyaka mkaga. Haa, neda. Okay, kati yao, ya kurumanyo, no zirika. Wagendo zirika ngomazo muzaroba. Ngachari, ne zire nguru ne muzaroba. Tu uliranti, piu kwa to mwana, wakala kunita mwana wa musajja. Au, sibe vyari wao. Haa, neda, msao yali mulungi nyo. Dua lirochi ilio. Dua lirochi ilio. Balitabati. Ndiyari yeyo mchalo. Nga mwari mchali mchalo. Omusawo, ebyo kuba bine mpisi maa kwata. Tebyali wawo. Yari musawo mulungi. Ato uono. Kati uono ya bado muzibu zibu. Uono? Naitu yari na muzibu kubono. Yari na muzari lao mkagundi. Na muzari lao mkasendi hao. Uemu isenga mchalo. Okay, tuulira bagamba nti omwana okulongoosa bbeeyi wazaala obulungi layisiku. Abaana bo bonna bonna obadde obazaala bulungi. Mbadde mbazaala bulungi. Kubanga noono banzijja kwera ssente singi 15. Omwana wa muzaye mbuto 15. Taba wa bwiriri. Osanga bali abamu. Nga bagamba. Mbo nyingi nyuna enze mkulavo kwangi. Aba sawo bako lo umulimu. Ogwawe, kubwe chenjo walio weza. Neda, si chenjo. Mwana anga ya kusimbie. Temuwe la vieja. Sia, omwana we chiro ya singo luma. Ya kusimba chiro. Ya simba chiro. Sawa meka. Ya tandikao, sawa zari inga bili. Eze chiro? Nemu zara angabusha. Oye chiro chona ngurubuto lukuruma. Ngalunuma. Weke sansu nekadero. Nekadero. No uliranga mbutufu chiku iti lindeko. Ono umana ngamu lingiza ku. Ama ino musitula ku. Ayagala nyaba anoyo. Ayagala ba. Che chari wolua che bangere yuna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 yun
kati ne tumukubira simu ne tugenda yo obudde sawa mukago gw'ekiro ng'olubuto luntabuseeko mwasimbule no bbiri namutuka mukago nedda lwakutandika bbiri nenegumyagumyawo egamba bujja kucya negamba ka tusooke tulindeko olaba omukazi mmekete ne tugenda omusawo naye nagamba jakolera yanuma kati omusawo omukulu ye yatuuka 12 nga bukya ng'omusawo oli aliwo nga nkeberako nagamba omwana akyali lindako kati ng'eno bwakubira omusawo omukulu kati oyo musawo bwe yajja yatuuka 12 naye nga yanumyerumye edda yatuuka 12 z'okumakya awo musawo nagamba muleete eno mukasenge kuba nali wabweru nga wabweru eddwaliro kati ki nga nfulumyemuko wabweru awo katono nga ntambulatambulamu nga binsimba nkwata kisenge awo ebiseera ebyo ani yaliwo oba ani yakuliko eyandiko bba wange ebyo ebiseera omusajja ayinza okubeerawo yaliwo lwagenda okusimba nga waali ekomwana lwagenda okusimba nga waali katonda yaliwo nno kubanga omwami kale tatera bbeerawo naye ku olwo lwe yakomawo ate n'amanda kale twali tetulina naye ku olwo n'omusajja najja ow'amanda n'owamanda ye yajja naye n'akubayambako n'atuwa amanda olwo motoka kyekutwala fuso pikapu kiki twatambulawo atuugaludulwali mumaze okukusimba anti nga luluma naye nga we lusirika oluwange olukusirisamu ng'oli okwotambula bagamba abaami abo si kirungi okubeerawo babakola ekyejo tekyaliwo ekyejo kati olaba nali mugumu nnyo olw'ensonga nalabako koona eyasooka kati ku luno neŋŋamba nedda ate nali mukazi musabi nnyo nga nsaba n'oguma n'ogamba kijja kijja wona omwana bebi ki ono bebi gaalo wagenda okumuzaala nga okitegeddeko nti bebi gaalo oba kale omwana ono gwe twagenda mu sikaani abasawo nga bagamba mbuno mu sikaani yaabwe oli eyali akebera kubanga bali sikaani si ya wano balina branch 2 kati oli eyali gwe bakubira essimu ogireeta n'agamba mbuno mbu talabye bulungi naye mbu kyalabye omwana mulungi talina buzibu n'agamba naye njagala agiterezaamuko katono kati gwe noyingira eddwaliro ng'ogamba yenna yajja bonna abaana era nembuuzaako bba wange nemugamba naye kati wajjanga mumuwala nagamba nze sikirinaamu buzibu omusajja ati kubanga bonna babeera baana bange naye nga ye muntandikwa yagamba yali ayagalana muwala muli teyabingambako ye yayagala mwana yena yenajja kati omwana n'azaalibwa nga mwana wa muwala tugambye amanya ge yani ye Lukwago Serena Serena manya ga kigaga gokka Lukwago rodi meya Serena Serena Gomez Serena Mbata nanyagegeebo aha kati abo mu ddwaliro bameka abasobola okubeegattako nga wakamala okuzaala banaye babajja ne batulaba kubanga ne bba wange bamugamba nti genda oleeteko ki amazzi mu flaska agokya anyweko nga ani abanywako omwana nze nsobole ozaala okunywa amazzi nga tetonazaala agookye nnyo mugaba yamba ki anti gayambako nsuubira kubisa kati awo nga bakugamba bamugamba era naye musajja tuyetawula n'agaleeta yagenda ogaleeta ekyamagero ekyaliwo nga nzadde mu prosesa awo
atambula akime furasika atwale amazi agenda kudanga agana kali mukukaba nga kasadde okay sanyuki eliyali wawo nasanyuka nasanyuka nnyo kuba anti tebansala ate safirayo kuba bangi nnyo bafirayo hey okay nebaleka abana olumu abana nebafa abazadde nebasigalawo abasajja de twekaza akaza nnyo teyakaba wawe ziga era yandaba yanuma nnyo omwana mpulira mugamba sibiddamu sibiddamu ono yasembye ekyo tebakyogerako yanuma naye kyemanyi katonda yeyaliwo okay nze saabi nyiga ebyo kati wane wakasanzeo omuntu akujjanja bakuyita kunyiga ani agenda okunyiga ngu tuwesembereza mikwano gye gijja mikwano gyange gijja okay kati kakati omwami bigambo ki byasooka okugamba nga wakamaliriza bw'otyo okuzaala yangamba kuliko omwana yakulumye nnyo kubanga yandaba bambi nga omwana yanuma nnyo okay. Netuuka n'omugamba nsabiraako oba Katonda kyawazina ataaliwa nemugamba nsabiraako nga ndaba oba Katonda ate ku kino ekiseera eky'okuzaala oba ta bagamba mbu omwana oyo omukyala waba azaala ng'omwami waali ekyejo kibeera kingi kusaidiyo kyali kitya saali nakyekyo kuba naguma bugumi omwana engeri gye yali anumamu nga nkwata kisenge ekisenge kyesindika obulumi nempulira ng'obukakkananuko era nga bwesaba Katonda kati kakati omwami wawo olaga nti akubeeredde webbanga ddeakabeera naye emyaka emeka emyaka mingi giweresa kati bwe tubala abalamu abasajja ofuma olunaku zino bwa kontulakita eyiyo egenda kubeera ya myaka emeka oli ofume pulaani endala eyange oyagala vva ku mulamwa teri bya mukyalo teri kyanjawulo ky'omwami okyalina abasajja abalala kuba tubalaba abamu babafula amalwaliro ebyo bambi bingi bingi byendabye kubanga n'abamu era obalaba nga babba baabwe tebabayisanga kale nga onaalaba owuwo nti ate wanjawuloko okubali abalala okitegeera badde manyi omusajja gasabira n'essente kiba kiwedde ono owange ye nedda si bwate bwali obuvunaanyizibwa bw'omuntu kiba kikulu kati kakati fengaffe wabeerawoako akayimba akasinga otunyumira akayimba ki akasinga okunyumira akabamaama akasinga okunyumira kabalungi ejuis jiriziba bii osolo kagegenyamu kukoraasi maama o maama omukwano gwa maama tegusangika awookuma kwegamba ako kaweerezaani maama wa kyaliyo nkaweerezaako maama wange kubanga naye akaagala nnyo akaetaaga nnyo okay kale weebale tukuyozayoza okuzaala bebi gaalo neyanziza nnyo nammwe obuyambi bwammwe omwami wo yagenze kukola omwami mulwaddemuko bambi ngaate kibi yeebaseemu naye okusinziira mu butuufu ebbanga omwami lyakubeereddewo baako obaka bwamuweerezaayo bambi omwami wange mwagala nnyo nnyo siri mukyawa okola endagaano gwe mwagala kubanga tasangika mu balala abasajja kuba nti abalala tonnabagezaako n'abasajja gye bali nedda yeewaayo bambi n'akwagala n'atulabirira ate kuba kuyiwawo mubiri kuba kukola ki kuyiwawo mubiri yakwagala
Onaso nyokuko ya Dorina Kawili. Mweleze yakaimba kamufu ngowa. Yakaimba. Mweleza yakaimba. Kaspace Diana kona kemufuna. Kona kona. Yakaspace Diana. Eh, adoto muiza kalie. Akaliwa. Wana inasimatuka eksi. Ah. Eh. Anza kukaimba ki. Ah, za wanenda sikagala. Kwe ulira, kwe ulira. Ako kafu. Nako sikafu. Eh, tugende kundi mulavu. Eh. Kwa mwaka pera fe tugende mundi mulavu. Mhm. Ndi mulavu. Banange omukwano nga guli mukyenda. Anyway, bako obubaka bw'oyinza okuweereza abantu bonna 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 abalowooza nti abasajja abaddala bagwayo na kiki kye balina okwekwata. Kitufu abasajja abaddala tebagwayo gye bali. Naye n'ekisinga obunene ng'owuliriza bbaawo tomuyisaamu maaso. Buli kimu kimukolere kuba mulimu abakazi. Waliwo abamanyira ng'agala omuggyemu n'engatto. Nga mukazi ayagala bbaawe. Omusajja n'ayagala omuggyemu n'engatto. Abasajja gye bali abamanyi. Kyokka buli kimu akikole n'okuggyamu engatto. Kikole. Engatto. Tezirina buzibu. Ye bbaawo. N'engatto agimuggyemu. Mbadde vayo gamba mukazi. Ntere nzire y'ewaka noonya omukazi ananzigya mu ssooko. Tewali buzibu. Kati watya kusanze weebase. Ayagala tuzi tubuguma. Awo tokola wo luyombo. Sirukola nze. Mugabo gambiga efumbire. Nedda nga fumba. Nova mutulo. Nenga fumba. Twajjira abasajja abakera ku ssaawa mwenda. Mbu agenda kukola. Uyu ayagala kyali. Kyogamba naye era tugume. Yambala. Nedda kati. Abasajja. Mo kisinziira mulimu gwakola. Ogumukomyawo bw'obudde. Owaayi naye kanfune ku mukisa. Omwana sooka okuntegeko wano nange nsitulemu koko. Yambala empale. Bamukwata bati. Bwe bati. Bwebigalo. Mami. Ye nga yafaanana taata we. Kati wana bawulira bbuguma bawulira mpewo. Kyababulako wano eno. Kuba amaze autuuka mikono gya malayika. Kati aba ayagala ki? Kyayagala tokirina. Bere. Bere. Okwata gwalina munnange. Awe mwatusinziraku. Kati abasajja omwana atuuka ekiro akaaba. Asobola okweva mune naga akamulereku. Anti owange ky'ova olaba nkugambye wanjawulo. Amusitula. Omwana omuto bannange aba yegundi aba wakwegendereza nnyo. Omusajja takubona okoboko inaga gwenyabo omwana wakaaba. Ebyo tabikola. Ebyo tebibeerawo. Atabikola ebyo. Okay. Just amusitula n'agamba sirikawo Serena. Sirikawo baby. Olugwe mama wange owulira nga tozuukuka. Oba nabo bokuwa omukwasizza. Nange era nzuukuka nga amusitudde. Kale tusokole tebirya ebintu bye tulese ebitono. Nze siri muzadde. Owaddala. Kuba sirina mwana ku nsi. Naye nsanyuka nnyo okulaba omuntu azadde nga yinayo koko bebi nga yinayo koko mwana. Ky'ova olaba nti mukwano gwange oyo gwe ntambula naye ssali afa bintu. Bwe tuba tugamba nti nno kati buli omu akwate gage. Kyonna kye mba nina mu mpale nga mugamba ssali abaana bane. Ssali abaana bane. Kati. Totya twa o bulijjo bibali yako ngo bagannange teri kye baba omuli de kyagambye agaba omusajja oyo muzira si kyagamba era kyagamba kale njagadde omwana ono tetulina kingi nnyo naye mundu omulala tujja kukomawo
maybe natujemo kwa yongero kula kono mwana tumweye ichiwela ko ushabu nungi nyo kati sukali no waba kuzei na kubiti uja gini na masu wana wana na uwe mgoiza ibata ni kondozoza waba siba bote ono tuoza tuoze ngoye era musanze nyano demi kansubile ndo ono gundi ono sabuni gwebozi sa ya nziza nyo siko gwebozi sa ono Hane, yoko no mwana anali omugati. Oba kugwa na anagusanga mu mabiri. Era agenda gusanga mu mabiri. Agenda gusanga mu mabiri. Zena kuze type yenu. Ne yanziza nyo, ne yanze. Njagara nyo kulaba okoma waneno. Ongame nti mbotofu. Lwa myezeji. Era oh, ne yanziza. Ai kale. Omwana boyagalo kudamu kuzala. Wandi yagadde mwana wa chikachi mwala mlezi balongo atao kafonye balongo balongo abalongo sebo ina kuba mukazi mugumu tebeta kisamuchejo nedda bino byo kwata kwata kuchisenge okugambye nali mugumu ko kuba no musao yatuka kweze sao mukaga nagamba ona imiridono Yari asubira agenda kusanga nga nguderi kuba nduru na ineda bage ya mugamba lwakwegumya na ya muluma amuluma era chadachi nomaliza no muzara na muzara okay kali kirungi nyo okuba nti oyina kankarabe ko kusemba banange bambi wala watu kali banange tusazze wone tuchayako ku mukwano gwaffe atulabe munanga tunyumizemu ku mboze ntonotono ku ngeri byazaalamu omwana we owokubiri owobuwala nammwe abali eyo musobole okumanya nti omuntu yeneneina okuzaala oba omwana kye kirabe ekiva eri Katonda kyaba kyasinze otukolera si bwe kiri Katonda tetumulagira otuwa obulamu tetumulagira okussa Mbaja. Na ye, chintu mwana banji nyaba tamufunye. Chitufu. Chito kieza wabamu tu wade, chile chirungi nyo. Katono mwana tukamete na yaba wa government. Mbulia waka mwana wa government. Na ange mbivulida. Katono wa government. Wange. Omuntu muwe government ya muwerele. Okay, katika kati, munkuza ye ya abana. Kwenga kwe. Abana oyagala bakuziriza ku musingi ki? Ku musingi okutya nnyo Katonda kye njagala nnyo abaana bange era basabira buli kanaku basobola okutya Katonda n'okumusinza kubanga akola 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 bya munjawulo tulaba abamwesigwa abaana b'omubantu b'omuntu balala nabo omwana ngalinga akubende eno binajja anedda Eno tebiri iyo. Kube na ekisoko okulembera sala kuba omanya. Nti ono omwana ekimulimu. Kyetaaga kujjawo na sala. Oba okuba okuba katono. Bwabiddamu ng'osimbula sala. Mukama akukwatireko omwana aterere. Kyemmanyi abantu bibeera bafumbo otudde n'omwami. Mwami akugamba munaye mukwano. Nze ekyamazima njagala kukoma ku baana we bati. Fetugenda kukoma ku bameka kibitwandi yagadde tukiggale. Nsuubira ku bana. Bana? Ofunye abaana balongo mulundi gumu mbu olekerawo okwejja emyaka. Justinga. Tuba tuwongerayo mu maaso eyo. Naye kati just bano tubeerako nabo nga kale twagala Mukama atwongereyo atuwe ne kasente. Kati ya umase, tuba tuzala abalala. Ake chikadde. Kurino, duikaite kachi kadde. Kaba kachi, kachi to. Kachi to. Kari, kati nze nono, kaba sibu lenga amba kona. Ya kaimba, walwa kaimba kikidero ulira. Baiki sibu angebo naba afa, wakateke dako. Tetueta kakula chi. Kumanya ono munsi walaba yatya oyagala atya aliba atya taliba mulala muvuganya kuba wamufuna omwami si musilamu
Semu siramu. Hey, umanyi kati. Aizo kuja na gani na aki endale yoko. Tajisoboka. Hey, atoku wa mzali davu. Neda. Hmm. Kupa ya gamba. Obwenzi. Guva kumutima kwa munu. Hati kasatula na inagamu neni na yu munu. Obataba munu. Tasobola. Taba munu. Tasobola. Hey. Umwesiga. Bagamba, baka abantu kyobagamba. Chi, mwenga kubumchara. Abade kumbufumbo, ikisinga, osiba, abagalana, ngabachayagalana, olubeerera. Ekisooka bwesigwa. Nga wesiga munno. Nga naye akwesiga amanyi embeera zo. Nawe omanyi ezize. Kuba owange tatera na beerawo naye era mwesiga gy'abagenze kuba tuwuliziganya ku ssimu ng'ali ku mirimu n'enjogerako era n'emikwano. Tewetaaga mmanya baŋŋambo. Aa, saagala. Omuntu najja n'agamba munnange omwami lukwago wano ne wano ne wali. Kati ekisooka. Omusumba gw'entera owuliriza ku njiri ye. Pasita Tom agamba. Tewesemberezanga bigambo bigenda kutabula. Hey. Kutabula na bufumbo bwota wulirizanga mbezo. Kati yingiza mutwego kale ebintu ebyamagezi ate tosansanya ngambezi ezitaliyo. Okay. Kati omuntu bannange tabeeko na muntu amubbirako nti bannaye musajja kino na kino. Waba wesiga munno. Abasajja batera nnyo okuyiikiriza abakazi abafumbo. Bagamba tebabba mbifulukwa. Abajja nga beewoomya beeyogeza obagamba kagambo ki? Anti kye mbagamba walwawo okunsanga kati ndi bukuti. Oba bukuti oba you are taken. Owange. Ndinako wakola ki? Anti era mbagamba nze ndi bukuti bambukinga dda kati awo. Byaba lumuka na batebirimu. Tebirimu. Okay. Banange ono agambye nti abasajja mwena mwena abali eyo mukimanyi nti mwalwawo. Sali balwawo ababo. Sali agambye ki? Tebalwawo. Tebalwawo. Sijja kwawukanako naye. Nze nange temunnalwawo. Bwe mba nkyogera. Oba kyogera wa mufumu oba atali mufumu? Atali mufumu. Ya ino kyogera? Okay. Wala ina isimanyo wa mwalawo bati mwalwawo. Kati omwami wo nga gwe mutandikwa nga mwakabeera naye. Okwanjula, okukyala, embaga jagwa. Tebinnaba naye bijja. Ate ngambye akwagala. Anti era bijja. Omusajja omwabanga tanakuba kidaala abakwagala. Omanyi ebitakola nnyo. Kuba kidaala ng'ate mupangisa. Ebyo tebikola. Bado mae Katonda yasooka. Kasa mubeera mu bufumbo obutukuvu. Kati olaba bigenda beerawo. Nze nzikiriza Katonda nti byonna bigenda beerawo. Kale, katono nnyo. Buli muntu aba ne weakest point ye. Gwe nga gwe, kye kisinga okunyiiza mu bufumbo. Mugambo tufunze omuntu bwakola bwati aba mpangula. Era ekyo nkisaba tekituukangawo. Era kya bwenzi oba nakuleeta mwana okitegeera. Okuleeta omwana ati. Nga omusajja bw'anaagamba. Tubanze kale ntera biraba ku balala okitegeera. Ng'owulira n'omulala abinyumya oba n'obiraba ku ttivi. Ng'oli agamba bamuleetera omwana. Kati ate yamwesiga bambi. Mu Uganda tomanyi nti n'omusajja tabalirwa nzaalo. Atabalirwa naye. Ewo tebikola. Okundeetera owaage. Alina mbakuumira eyo. Kati okundeeteranga kale muto nnyo okubaana. Kinuma nnyo. Alina leeta abakulu beyazaalanga tonnajja. Anti era naawe okimanyi. Kasita aleeta awo abatoototo aba akupangulula. Biruma nnyo kale. Biruma naye oba tolina kyakikolera. Okay, then n'okyobwenzi. Banne nga basajja mukomye obwenzi. Sali, ne banno mwenna abali eyo
Chibose mbeleza chigambo wenzi. Ero chivamu ni enduwa doshitegela. Jukila mbela mwekebeza anonemu kazi wa? Yes. Mwale muna abakazi abenzi ya bendera mbufumbo kwa hapo. Abakazi? Uinawe mkwano njo? Jebali. Hey. Mkana ya kabe miungu. Anti jukila abakazi abamu bagamba. Bababa abamu. Mbubwa musaba shino tamu wa shitegela. Munga ina kukenda bali. Atengo ino guminkiriza. Tababa wane enso ngao. Wangeli yoko kani wani. Eyo poyi omusajja kuwe mituwale ebije sato yaka siwa mbili za mituwale okuna. Ogo kona akorachi. Beda. Gotochi wakira. Atisi koja kozo etoke munyo na engo mwami tochikozi ekeju. Sali, never know kuno kuba kulabula. Obwenzi busatulula amaka. Ate buvaamu endwadde. Buvaamu endwadde. Mbamu endwadde. Tewesigulira kuba nti oli musiraamu. Nti olifuna obusobozi. Ojja waso. Omanyi abamu bagamba ndi musiraamu. Akenya tezijja kunkola bubi. Oshegera. Just saasira omutima gwa munno. Saasira omutima gwa munno. Oshegera. Bw'oyagala okwabuluzaamu. Kino kiteeka eno okiteeka eri. Ochai ignendo waze. Mkubana. Mufamu enduwa data hava. Hey, omwe wa inakume. Mufamu gamba anti mwruwade ye kanga nyo. Hey. Hale jukira nowe waka ye kumye. Na yu wako genda musiga. Chitufu. Kwa kama ni mwere tere bizibu. Bimutaya gala. Chitufu. Okay. Katinga gwe. Omwami wa kutunia wati kuface. Ya singa kwe gomba kuchi. Uwa angeliso. Bili uwe, gonsika kwe liso. Tuka kanule fena. Yanga amba lili ingali ya jaki apia. Bili, jaki apia mzanyi wabi Nigeria na awi. Ikatubu zaabu. Anjera, yanga amba, anjera siyo yu. Mwenye isa lingeri ya jaki apia. Yanga amba, nisimanyi. Wachikiriza. Kena nalaba angera. Eh? Wete kawa na chifana cha jaki apia. Nawe na wete kawa neni. Ngora beri soliyeri. Nani? Buri juu na magamba yeye bika mumu bitwa la tibiri siliasi. Kanzi leo ngambe wa wakati afana na ngani na magoni. Sanga na yana kiliza. Hey, magamba yasinga kwe gomba kuliiso. Nani? Katizo mtu wa nini kwa mufesa na nne gomba kochi. Sima ina kumbanya. Nne bindi kwe birunji bindi. Bindi. Okay. Aha. Awo. Eri serio, nzikiriza nange, aino kubanga eriraba mwe chama. Gwe nawe mugambe yo, omwami oyo, kiwasingo mwe gombako. Owangi, aina kadobozi. Akadobozi? Kali kankwela. Kali nga... kati fe kwa kama tu watu kapu watu si. Neda. Na era yogera ngera. Ngo musaji. Na ekale, muli mdobozi nawe jo ulira nongamba. Banai wanyokera kuche dobozi au nziju gizu wa mugenzi kasule. Kasule mmanjo ni haja kubanonya. Chivinyo, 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 dala. Mwamu kubasaji ya bambi ya bayi nama dobozi agogero wako wanumusi. Okay. Kate dobozi liye. Yano uli anga nienga kama. Pemere. Nyakara mere. Owa uli anga gerio. Pereze sati ya ya. Tayo gera bwatu. Pereze sati ya ya. Neda. Si bwatu. Bweka soli ulido ya ula mbalala. Singa basajja emitwalo 10 bakkubo omugongo ne bagamba nti songa ku mwami lukwago osobola musonga kuno ganti yoyo namusonze kodda teri ebyo okay chesezo yigamona omuchala ye embaga nebirala bina joluva nyuma nga bamaze okuzimba siwe kiri kati ntekateka z'okuzimba ziri maso. Tula baba kazi agama antize. First born, njagala jene chapa. Second born, ajene kadi ya motoka. Obo kwa kulizo kwa tona nabu yigambu kuyigirize. Anti ya uvira nguo mubi hubi. Ato ii. Ngoli mua hubi anti. Bagami ya ufumbo muzanyo. Ufumbo sebo. Obo ingi the business. Ili sili yaasi. Mze wange si business. Teri to ina kukana teka kukumunti. Uyagala kadi ya motoka.
Aneda. Toina kukena kubanja chapa chataka. Neda. Wanangi. Kali, njaga lao sibulenga uwele za kalozo abachara bona bona. Bali ya basumi lo kuzara abana na abaza aleda. Mubufumbo. Mubufumbo kwa hapa. Abachara banange. Nze mbagamba nganze. Jenifa, mbagamba. Nti munywere mbufumbo kwa mwe. Nga muuliriza bababa mwe, mubesiga. Nga namwe babesiga. Muba waku katibwa. Kwa mulimu haba kazi ingata wabaye katibwa. Mulimu ne. Aba munga gamba sija mfukamira. Yala hachi mugambira odala. Nti nze. Onde sina hei sija fukamira. Ewe kufukamira visibuli. Aba nga amuita manyage. Mshitegira. Ene, walu wa manyaga nyuma. Ngoita bao mba mwaza alanda. Ndechikuwa na nalisa lako. Neda. Mugwanya mugwa. Kamuli no mwana. Sega wa segi. Neda. Kwa si katibwa. Chizito. Mwe katibwa mwite tata, tata gundi vote. Okay. Kari muri de. Chilo ozecho. Chirungi nyo. Elabambi. Mufubo kulabanga. Mwichichusa. Mwrekira wakuisa mwa baba mwe. Maso. Kari. Bwe kityo bwekitambudde nga tulina omukyalo ono era olunaku lwaleero okubona lero ogenda kwengera okubeera mukwano gwaffe. Totyakubeera eyo ng'olinayo bebi. Tusobola okukukyalirako ko munnange n'otunyumizaamuko ku mboozi. Tusharinga muko naawe obudde otubuulira munnange embeera eyaliwo ng'oli muleeba. Kale nze sigawa mulishidde.